Vamos, vamos, vamos.
façon. So in the middle again, a mass of one, so I watch Seka, Joel Senyon, Amanikwa, people pass, folks pass. What do people pass box pass on your sazo tambu serigere? Uganda Road Court, Eranga Mazok Sala, a white second. Adimukamburanga, Asazo Tambu Zabigere, Namunju woman to Amega Seko, Eranga, Wendolera, Wanse, no Wakwati, Jam Akuta, baby get a poteka, Nama, a motor. Jamil, Jamil, eno embeera ekyagenda maaso wano kibuga Kampala ekikulu ekya Nyaffe Uganda. Ekibuga Kampala wenjogerera kikwatiridde. Not yet.
Joel Senyon asazewo kutambuza ebigere namba agenda kutambula na bigere mpaka walaga oli life choto international wabo chiri moyo wangu Uganda oyino Jamil step na Uganda What's that? Namunju w'omuntu akwatiridde nga jamu akutta ab'ebigere kw'oteeka aba boda ne motoka. Nga w'enjogerera kabangalize ka sitandiso basalako. When you get it, I'm going to get it.
Oh,
mikago erimu n'abakyala Embera ekyagenda maaso gambye katandika butandisi gwali ku kyoto international bera live ogenda kulaba ebigenda maaso mu kibuga Kampala ekikulu eno embeera nga omwogesi w'ekisinde kya People Power Joel Ssenyonyi asazeewo okutambuza ebigenda kula 40 ticket oba ku Luganda Road Court era ng'eno embeera ekyagenda maaso nga bali mu kutambula nga bayimba okulaga obukali mu mativu bwabwe era tukyagenda maaso n'embeera tukyagenda maaso n'embeera ekibuga Kampala kyokutta omuliro oba kyabunkenke akadde kano tear gas live bullets era nga omu akubiddwa essasi Oh my God! Show you,
wano sawa zino koleke de balance ekamocha tulengera abalwanyi katongole Julius tulengera Joel Semyon tulengera Kabangalia police ebasazeko wenjogerera wakati wakati bayo Nobajita peaceful walk to peaceful walk to Kamocha. Nobajita peaceful walk to Kamocha. Ngekulembedwa omukuru Joel Senyonyi omwogezi w'ekisinde cha People Power. People power. Our power. Abogesunga nakubera nababiri.
Message in Twagarachi, Chen, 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 Chen,
Nendo za mchira vieko. Yeah. Enebate sampo. Yes. Ono msaja tuino mulaganti. Tumu sobo lila dala. Gate tuina muku wata. By mistake nga teye tegese. Yes. Ifomo sekta. Yes. Ifomo sekta. Mkula ifomo sekta. Yes. Tuwa kulisayo. Nzisasa vivatu. Kubanga mwe. Kule ya mwe. Kule ya mwe ya chirobu dob style. Yeah. Kabuti ino chikuwa sakanya. Mana mkulikeyo mkoti. Omanyi. Bagi nane batu hita haba yae. Jete tuinda mulamwa. Ituina chetu gamba guanga, katu ino kugena nga tuvasuli na kumpola mpola. Zenarieli muserena, ngazuma maulide, ndimu esi, nanyogela luzungu, lulio luakabi. Vayogela kolo balanga. Nene ngeno kulabanga, mwano luzungu telunya mbange esi yange, seleba esi yange kuwao. Kwanga
masomero ge mugenda mugali bulungi abana bamwe masomero ge mbatwala mugali bulungi ndoze muita ko zilizitya ebya nkuna oyinda kubanga oli walonga necha kulo tochirina kati bagoge na kunga baga batuli bayayi olokuba bo bali bulungi baluwala bali nyanyonyi ne bagende german kusendezo nezange kalwa jubikirize ebyo tubikoye ndino kwatira wamu tuluwana oza bona abana basome nga babete bagenda yo mubona basome tolabao abana ba mamusa ba abana ba samkutesa basomera masomera okamujja kwa baluwala bagenda wali kawembe hospital bali nyanyonyi oza chiludu batira yo bantu baba bali yamu no ruwako nino chitegera nti abasajja bano bo bazanya chifiriza ensi yafe bajono una ngabakuzisa sende zafe owaboda nawo sasula omusolo sibwe chiri bwe chiri omchala tunda Rolex awo naye sasula omusolo abakesi si eba musalako ne babi wambanga tasufu de mzuri wakura wakende mwela gama kuru bate mako matemenga kunya kishide tola bao nesi kwa wazi jami kugena mujia wo wanange kuno kufana kuona kuno kwe wayo netukola butawera tuluwane abasajja bano tupasola kusabe ni agenda musiko ngaina abantu abiri musambu wanotuli wabameka katino tuino mulaganti ekintu kino tukisobolera ddala bayireyo kambabulire omusajja yafuna daka tengo ndoto tacha ina ba informa batutegeza nti bannange we mukutte kasukali keko muongeze mbongezi ndi teli kuzikiza ndokudiriza abapolisi bano by the way tuino bapolota kubanga munaye nayo babona abona tuino bagamba kuafande gwe sija kugiza kunkuba mivu kuba nawo bona abona oyo wa polisi akasala afuna katono kaje na lezi we watch se kabese ezi ngo kuba ubine gwe kete za pese tubera mu we watch se kabese kuya masasa ndabali no kateza ndibanna ibe tuliko namwe biyamba muwe ngatuluwanira mwe tuluwanisa mwe so tuwe baza mwe bale kubawo peno kino labano ndido boys ligese chani kamtani omukulembeze wafe tali mugwanga anatero komawo na ye yagami tibanange mumugende maso ndi people power si yange nga Bobby Wine jagula nyisenta mu ndi mwe nga maje mugende maso era te tukozele lone tulisa era muzanyu funyo jali ndi emi mugende maso kwanga twetegekera government. Yes. The president wabadali wonga fulumiye mu emi mujitambula chikenda maso. Kati eno ebadde sampo ndi chakulanyi tali yeka manyi bagenda ne bagamba ndi chakulanyi oyo ali yeka bwe tumujjawo people power ebeesa nawo kati tulina okubalaga konti bannange people power manyi g'abantu si manyi ga chakulanyi manyi g'abantu gwe nawe nangi iranga tuina kula butaweera so kano kabadde ka sample era tuchapanga obadi okulala tugenda mu consultations zi tigenda kuyikira ddala so nga tujja kubanga tubategeeza endeka teke eno tujikwatidde wamu tutya tutambuza ensonga eno mwai Museveni ono egwanga lya finga tulisiza kakanja omusajja natubunyabunya tubenga tuliawo tulinga bigulenge tetujja kukiriza tulisa kakanja kutubonyabunya kusende ezafa bebo omusolo tulina kulwana butaweera isala ensonga eno tujja jigisa olutalo kaluwete tuliyambale mbule tuliyambale mbule tuliyambale mbule olutalo kaluwete tuliyambale mbule tulivimba mu Uganda mpya tuliyambale mbule tuliyambale mbule tuliyambale mbule olutalo kaluwete I'm going to go to the hospital.
we are very delighted that today we went to court. There is that audit case, Honorable Chagulanyi, and the rest of us participated in a protest, a legitimate protest, saying this tax was illegal, it was illegitimate, and so we decided to take part in a protest, a legal protest. And so we did participate in that. Honorable Chagulanyi and a couple of other people were arrested. We are law-abiding citizens, and so we went to court today. But we decided after court, we have our home here in Kamoja. Let's walk back home and walk with him. And we'd like to appreciate everybody that has participated in this to make it happen. We have come back home safely. Of course, police, we did hear tear gas. I'm sure there were some bullets, but we are saying that we are on the move and we are not going to stop. So we shall keep moving. And so we appreciate everybody that has participated in this walk. We thank you, everybody. People power! Our power! People power! A brief interview. Nao mrwado otambude. Tuli abatulaba na abatuuliriza ku Kyoto International tuli ne musiri David nga tuina ka brief ketwagala okumubuuza ketutanaba kutegeera akagenda maso ate ku bintu byemakerere because twalabye fees must fall nayo ekyagenda maso nga olunaku lw'okutaano twalaba press conference eyategekebwa musiri David era atubulire ne results ezavawe because disciplinary committee yatuula olwennyini olunaku lw'okutaano so tetwamanya biki byagenda maaso olw'ensonga baagaanayo kamera zaffe tezaatuukayo kamera baazigaana era ng'abalamuzi bajja mu Makerere University katufune ka brief tusobole okumanya biki ebyagenda maaso mu Makerere University mu disciplinary committee eyatuula baba suspendinga oba tebaba suspendinga bali 15 olutalo lwatandika lwayo omusaayi bangi baba rapinga era bangi basibwa omwali okufiirwa obulamu nabo ne bugenda so katugende maso tuwulirize musiri David tuli ku Kyoto International. Neyanzamanya abatuwuliriza okusooka njagala kutandikira ku nsonga lwaki ntambudde wadde nga ndi mulwadde. Ekintu kino kitukakatako nga fena bannayuganda NSC yaffe ate nga kijja kujjukirwa nti ffe twasooka abalenzi babiri okuva e Makerere ne twekalakaasa olwa social media taxes and mobile money taxes. Twastominga parliament nze Musiri David na mukwano gwange Obed Ju twastominga parliament ariwo nekitukola bulungi nnyo nti president waffe addako ow'ekkumi naye nayimukiramu natandika this tax must go. So njagala okubalaga nti ensonga lwaki mbadde kinkakatako okutambula olunaku lwaleero kubanga ndi kitundu bannayuganda bonna abatasobodde kubeerawo naye ng'ate kitukakatako fenna okuba nti twandibadde tutambula twagala okuzuukusa bannayuganda abalala abakyebase mu buliri bwabwe mu luzungu gye bayita comfort zones kubanga tumanya abantu bangi balowooza nti kino kya people power yoka abamu balowooza nti oba kyabantu abalondemu naye omusolo guno ogutewaanya olwaleero gwe tubaddeko mu kkooti omusolo gunyigiriza buli munnayuganda yenna ate ng'abasajja bano balina ssente obuzibu bwa uganda si ssente nga gavumenti naye obuzibu bwa uganda baagala kulaba nti omuntu wa wansi bamunyigiriza bamugyako n'akakatono kasobola okukola ki okufissaawo updates ku bintu bya Makerere twabadde mu disciplinary committee oba mu kkooti ya Makerere. Kkooti ya Makerere eno yabadde n'omulamuzi kitegeeza kkooti nambirira ejjudde twafunye omukisa nti omu ku ffe
kubaita spiri ya mwole yeba mwejeleza ni hati wechatuse kuunze inaba jiri zingaba sato ya sose yaba de chief security makeru university uo kubiri yaba de dean of students makeru university ayahude na tanyo nsonga zuna izari uo mumeni building wabula we yaba de ato tola eviari mumeni building wenaba wamba inagamba vana bagale uo yacho kede bulungi nti Gubasinga, bo Gubasinga, ngaba kulembeze ba university. Kubanga bakimanya nti ekyali kireeta entalo zino zonna. Kubanga bayongeza ebisale ate bitasobola. Bazadde bapi batasobola. N'agamba naye gwe mulundi ogwasooka mu bulamu bwe okuwulira nti yatya nnyo atafuke ne mu mpale. Naye ati n'amaliza ng'agamba nti okwekalakasa kuno kwali kwa mirembe ate be batuyita. Ekyokubiri nti tulina kye twakola kyonna tetulina gwe twalumya tetulina gwe twakwata naye nga bwe mukimanyi nti nalina akafiirwa kitange ate nga twali twakasibwa abantu bangi nnyo mukomera nga tuli bayitirivu naye nga abasajja bwe batuyita tebalina nsonga yonna gyonna gye batugamba okujjako okutugamba nti bazze tuwuliriza nga kwegamba balinga abatamanyi nalifa mu ggwanga so ne tuvaayo ne nsobola okubawamba era bagamba nti balina omujulizi omulala ye vice chancellor naye kati ali mu China. So, usubira nti nga 17 kubanga omusango baagondeddeyo nga 17 usubira nti nga 17 vice chancellor nga akomyewo bajja kuba abampuliriza omulundi ogusembayo tulabe ki kye basalawo naye nga bonna bonna baagambye nti tugamba ekiraga tusina musango ekirala nebaza looya wange looya Aaron Kizza yakubye ebituli buli ku nsonga yonna yonna gye baleeta eri against me yayimiridde era n'alaga nti tulina essuubi tusobola okuwangula omusango guno era siyinza kutebaza banna people power olw'okundabirira ensonga lwaki esobola okutambula kubanga mwe aba people power ensonga lwaki bangamba nti ndiwa munabyabufuzi kubanga people power abalala bonna bonna zisobola kugenda gye bali naye ate nze nzirukira wange kubanga nina famire eya people power. So musiri abazadde abakulaba babeere n'essuubi nti fees must fall ekyagenda maaso oba fees salary as in tuition increment tajja kubeerawo oba kyamukisa mubi nnyo olwajjo paliamenti yavuddeyo ne walipooti akakiiko ka education kavuddeyo ne kawalipooti ku floor paliament bo ne balaga nti nga NRM caucus bwe yasalawo ye yasalawo nti bino ebisale babyongeze kubanga bo tebafaayo kasaba banga balina akasente mu nsawo era nvumirira ne sevumirira paliamenti ya Uganda eyayimiridde n'egamba nti ebisale bituufu babyongeze nga tebafuddeyo ku nsonga zaffe nti ebisale baabyongeza nnyo ate n'ebintu ebirala baabyongeza ate nga tebaabyogerako so ffe tuli bamalirivu tujja kulwana paka ku musirikale asembayo the last man standing we shall fight era tuli twakamala okulonchinga gye bayita fees must fall working group yaba students tugenda kukolagana ate si na Makerere yokka naye ne university zonna zonna eziri e Uganda tugenda genda eggulu tugenda bakyalira nga fees must fall tugenda genda Arua tugenda genda Embalala tugenda genda ne mu private universities kubanga mukyala w'omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'ayogera ebigambo bino wammanga tiwoba tosobola Makerere university gezaako UCU kyokka nga ate UCU university eri private erimuffe gye tulowooza nti abaana baabagagga gye basomera so naye tugenda tutuukayo eri nabo batwetaaga batuyise dda batugamba nabo banyigirizibwa wabula mu nkola eno bweti tujja kwetaaga era mutwongere obuyambi kubanga tetusobola kukola ffekka yensonga lwaki gavumenti oluusi abantu abavaayo ne bayimirira babawugula mangu naye ffe tujja kikolawo nekinaba kyetagisa kutambuza bigere tugenda kikola naye ate era tubasaba muyimirire naffe era nkunga bannayuganda bonna kubanga mmanyi nti ekyoto si kya bannayuganda bokka abali wano mu Uganda wabula nammwe abali mu diaspora ate mmwe mutukoze bulungi nnyo okutuyamba n'okuyimirira naffe so kyemba mbakunga nti nga bakomanda bonna bonna webali institutions tugenda zikwatako tugenda kutalaga buli institution ate nga tugenda kati n'okukwata ku bannaffe aba secondary schools aba high school aba colleges kubanga mwakiraba abaana bwe baavaayo ne bakaaba kubanga baalemererwa okukola unebu aba senior 6 olw'emitwalo etaano gyokka kyannuma nnyo
omukyala w'omukulembeze w'eggwanga ate era akolanga Minister of Education n'avaayo n'abalaata ensonga n'atagiwa nnyo makulu n'agamba kale twabasomesa tubasomeseza UPE tubasomeseza UC kati 2,500 gibalemesa so twetumanyi nti bannayuganda banyigirizibwa baagala kumalawo kubanga kizibu nnyo okufuga omuntu ayizeeko abugumizibwako mu ssomero era tugenda kuyimirirawo tubalwanirire nga nze Musiri David ayayita mu UPE maike kitegeeza kubanga abannaffe abali eyo tebasobola na kubeera n'abasomesa leero omusomesa asomesa kuweggulo naye ku makya abeera mu nnimiro n'agenda okujja nga ze n'obulimiro bwo n'obukoowu nga takyalina byakola ki byasobola agamba muyizi so toyanza nnyo toyanza ge Musiri David katulabe ku batambudde Sauda Geno lwaki mutambudde olunaku lwaleero sibadde Okay, tweyanza nyo.